ali mbuyinza we mulya bwagenda nga tubiza manya nga babiza kati mwatafugangako musigala mulyawo muwozawoza mukolima kale era mama era muli bireka era nengo msajja ono yali muutu kati bwe yazaalibwa naasembeza abawutu mu gavumenti era baayitanga mu Catholic Church n'abakristaayo kati ono omusajja y'omu ku abo abalwanyisa obufuzi obw'amatwalo obwa Belgium kuba Belgium y'ensi eyali efuga Rwanda eyali efuga Rwanda nga batwalizi abakulu b'amatwale so kati abatuusi baali baasomako nga babaagala nnyo kubanga abatuusi mulimu ebikyala bitigula ebintu bwebityo kati Grigoire Kabibanda yali muutu naedinga kye bayita Hutu Emancipation Movement eyo oba kwegamba yagezaako okukyusa endowooza y'abawutu abawutu nabo bennyini baali beetwala ng'abantu abatasomye abantu bwe batyo n'atandikawo ekibiina bakiyita Pamahutu Padi du Movement de l'Emancipation Hutu Pamehutu Obo ntegede nti Hutu Emancipation Movement Party mubufunze Pamehutu kati bajogeranga mu Lufaransa Parti du Movement de l'Emancipation Hutu Hutu Emancipation Movement Party era nawandika bajita Bahutu Manifesto mu 1957 kati eyo yensonga lwaki bana basajja baveeyo nga bazimba ekintu ky'abahutu n'abatuusi okutuuka okulwanagana eno mu kitta bantu kyewawulira ekya 1994 eyo gye byatandikira abatuusi baali nabo batandika katono bw'atandika eyo Pamahutu nga y'abahutu n'abatuusi ne batandika eyaabwe nga bagiyita una pate mu 1959 ono iye yali atandiseewo mu 1957 kati n'abatuusi ne batandika ekyabwe ekya una nga nakyo kwegamba era kigendererwamu nti bali abawutu bafunye eyaabwe naffe twetaaga tufune eyaffe nga kyebagenderera kufuna kwegamba kukauntaringa bali nga nabo bafunye era abaasinga yalimu abantu bangi nnyo abafunanga independence okuba mu Rwanda Urundi best existing to monarchy kubanga Rwanda ebiseera ebisinga paka ku mirembe gw'ono yali monarchy bwali bwakabaka bwali bwakabaka kati ono president ono gwenyogerako omusajja ono gwembagamba Grigoire Kayibanda ye yali president eyasooka okulondebwa olwonga obwakabaka bugiddwawo so ne bakola campaign wakati wa una ne Pamahutu campaign ya yono Kayibanda ne wangula nasobola okubeera nga yalondebwa so 1961 Rwandan monarchy ne bajijjawo obo bwakabaka bwa monarchy bwa Rwanda ne babujjawo Kayibanda nalondebwa nga first elected president ngena kusomwezi nga 26 mu October over the next 3 years ejaddako nagenda nga yeyongeza bakwata mu constitution neyeyongerako obuyinza bwatabadde nabo nabwewa kati by 1965 mu mwaka gwa 1965 agenda okutuuka ng'ekibiina kye kya Pamahutu kye kibiina kyokka ekiri mu buyinza ne mu ggwanga ebira byonna nga abiwezi ebyo byonna mu byabatuusi bisima yabiwuna ng'agamba ebyo byagala kulya mu nsi lukwe tubijjeewo kwegamba ebiseera ebisinga ogenda olanga history agenda yeripitinga omuyaye yagamba tubijjeewo ekibiina kyokka ekiteekeddwa okubeera mu Rwanda ekigatta abanyarwanda bonna kyekyaba Pamahutu kyokka Pamahutu yakitandika olw'okuba yali ayagala abawutu bekkiririzeemu
Era bagamba nti by 1965 Pamehutu was the only legal party in the country. Kati mwaka ogwo ne balonda Kayibanda ku kalulu yaliko bwomu ne yevuganya ne yevuganya kalulu mwaka ogwo gwennyini elections ezaliyo Kayibanda versus Kayibanda kati awo era of course ngo wotolonda Kayibanda ina kulonda Kayibanda ne bamulonda Nadamu neye simbao, kati mu 1969, era nadamu neye simbao, era nga kalulu, okusinzira kukwaga rengeri jebaliba muagaramu, nga ikaya aliko kalulu era. Era nga botalo nda Kayibanda, inakulo nda Kayibanda. Nadamu neva mulonda. Era, nga ne mpari ya menti yawe. Aba agenda ngayo, beba member ba Pamehutu. Kwa nkugambia chechibina chokecha aliyo. Kati 1962, Constitution ya Rwanda. Neja webe vyo, nevyo, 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 naba, sima ya mabeliji, anipe, chibi, chibi. Ebyo na communism, neba muwera. Aonga, wali wacheba ita okufuga neo mkono, gwe chuma. Kati neba geza kwa abayu napate okuda. Nebagezaako okwekubirako enduulu ewaba Beriji ani munange mwe mwatufuga mujesima ya mutuyambe katolonga Kayibanda afunye yibaita Western Anti-Communist Foreign Policy. Katinga Rwanda ekwatagana nnyo ne China kati ebiseera ebyo nga China abantu tebajagala naddala mu Africa. Kati yo Rwanda n'esalawo nti egenda kwatagananga ne China. Ah. 1973, July inga nakuzo mwezi tano, yali defense minister, Major General Juvenal Habyarimana, nako na chivaita military coup, namu jako. Yade coup yali bagamba nti yali musai, na yada bagamba, anti abantunga tano mba tano, mostly officials, never lawyer, never businessmen, ba chigambi wanti bati wa mkupo yoyo kweyo yajako yajako omsajo yo Juvenal Habyarimana amaraje awambe kakati awo alvanyuma lokuwamba ne beyagalira mu nsere certain nsuka ne dayo buto omayibro abawo kuwambe nsere dayo buto abantu kati awo the families of those people were given sums of money to pay for their silence. Bangamba, batanga abantu, ba minister, ba lawyer, abantu abamanyi, bati wanga. Na inga abantu bawe baba wa sente nyinji nyo basirike. Era bagamba nti abantu nga tano mba tano bati wa during that period. Kati government mpya, government mpya yo nedira Kayibanda ne mchala we ne baba kweka baga mantu baba teka munyumba eri ekabgabai kabgai era chigambibwa nti eyo omukulu ono yali president yali president yali alwaniridde nnyo ensi eyo Grigoire Kayibanda chigambibwa nti eyo gye baba kweka president oyo Habyarimana gye yaba kweka basta vinga paka kufa. In other words, tebaba wa Mary, neba lwala, neba koga, nga naya koga ya bade president, neba koga, nga tebaba wa ya decho kulia, neba tanika okutondoka, omu kuomu, paka, family yonaru ya guwao, nga bafa njara, bochigambi mwa. Iye family yomukuru, president wa Rwanda, ya soka, Grigoire Kayibanda. Nafa nga fudde njala nenga yali president ngala gira bulichimu.